Banamagoye abo tebalite enjawulo n'omuntu yena obataliko naki n'ekizibu kyona kubulamu bwe naye abeera nga muntu andi bagamba nga okuveda bagamba mbu simanyi webazika entana terabika mara biki biki kati tulagala leero tulabe wetumusala empalu kikyekibeerawo mwana muwafe mugeso naye walamwita muzungu naye kyakoze nyumwali mukirabyeko leero lwe lusooka naye mwana amaze empalu 100%.